Thank you so much for subscribing to our YouTube channel, Bantu Television. Banage mbalamu sizanyo bana Uganda banange. Amanya gange. Nze Lucy Nasanga. Sijja kwekweka. Lero mvudde nkole video eno. Ndi mukyala mu Uganda mukukutivu. Ngira neddira njovu. Ndi muzukulu wa mukale kambugu. Ndi mukyala muganda. Ngira ndi mu Uganda. Era agala bana Uganda bunanga baganda bange. Naye bannange bannayuganda bannange kino kiri mu nsi yaffe kinaatuusaawa ddala kinaatuusaawa ddala musajja gwe Museveni onootuusaawa okututta onookomyawa onookomyawa okumala watandika olutalo lwo Ngolo kumageza go kujo kuwambe nsi yafe ne famile yo. Ne famile yo. Watani kila mkuta. Ngolo imbiri robote. Nti yata abantu. Negu wale mwega wechi kolecho chokutanga. Abantu musajia gwe Museveni. Ono tukayo ono tuusawa kasajia gwe. Tunakaba tunatuusawa kururuo. Tunakaba tunatuusa wakasajja gwe. Uyo kato tutandisa notukwata mliso. Otukute mliso. Otukute mliso kasajja gwe kamuseveni. Museveni, twagala kabaka waffe agenda janjabiwe. Twagala kabaka waffe agenda janjabiwe. Gwe nsonge nkulu. Kalika kamayiga. Bujina. Kalika jina. Gwenvunza, Museveni gwenvunza. Kalika maiga kajina, abalabo nabo nabo kwisabu jina gwe kibondo, gwenvunze enkulu. Maiga akolera gwe. Nekasajja gwe neka maiga. Lwacho kizo kukozesa okulya mu bantu olukwe, bana Uganda olukwe. Sijja kusirika bannange, sijja kusirika. Bo sirika ofa, era bo yogira ofa. Kale bannange, obaki bakibe nange mujye mu nzike, kubanga temujja kusookera kunze Musebanji, Musebanji, bosiriko ofa, boyogera ofa. Kasajja gwe kamuseveni tukoye mu nsi yaffe. Tukukoye, onootutta onootuusaawa kasajja gwe, onootutta onootuusaawa. Tukoye okutunula mu ntaana z'abaana baffe. Tukoye okutunula mu ntaana z'abaana baffe kasajja gwe kamuseveni. Ossa abaana baffe. Otta abakulu otta abato. Totaliza. Olinganga atali muzadde kasajja gwe. Olinganga atazaala. Sekakikira nga kiri wuwenkya. Nga baana bo be bafa bwe bati. Bwe batugumbula bwe bati. Nga bw'otutugumbula. Oyinza kuwulira otya kasajja gwe kamuseveni. Tukukoye mu nsi yaffe Museveni. Tukukoye. Banyinaffe baganda baffe obamalidde mu makomera watali nsonga kulukubanga tebagala bakuwagire. Tebakuwagira. Kulukubanga tebakuwagira. Betaga enkyukakyuka mu nsi yaabwe. Osazeewo okubasiba kubamalira mu makomera. Mukomera gy'obatwala teri mmere. Teri ddagala. Bafiirayo. Naye bafiirayo bateekawo baziikawa. Twagala kulaba ntaana zaabwe gy'obaziika. Twagala abantu baffe abafiira mu makomera emirambo gyabwe gikomewo tugiziike tulabe entaana zaabwe nti abantu baffe tubaziise wano obateekawo abantu baffe botta Museveni abantu baffe obateekawa obaziikawa mukasajja gwe akagira ku luguwa mutufuukidde ensonga mu nsi yaffe Kasajja gwe kamayiga twagala kabaka waffe nga mulamu twagala kabaka waffe nga mulamu tovayo kutusiriwaza titwagala kutusiriwaza kasajja gwe kamayiga ogamba nti kabaka waffe yalodde birogologo birogologo byannabaki ebyo
Nina fantula alebido golo kutebitutusa kunave kuserio. Kabaka wafe kutuka kusisumbuka konsusu. Titi utu wakaza maika, titi utu wakaza. Tuagala kabaka wafenga mulamu. Mutuwe kabaka wafe, tuagala kabaka wafe. Mutuwe kabaka wafe. Masanya mwema agala kumaniza kabaka wafe, tuagala kabaka wafe. Titi mwule mela wanga temamu wabutua. Tishe mumule meda, mwengabe mulo la mugende, bwenu mwini nyenyo nyine mugende, bwenu ni mujanja birweyo. Nime kuwa kuzala mwini nyenyo nyine mugende, ni muzalire ya banda bamwe. Nese mwagala kabaka fagenda janja birwe, mwagazachi. Mwagala kumuta, musave ni mkula ila mazima kakatonda mkulu. Nobo takabaka afu, togina kufuka kabaka wa Buganda. Togina kufuka kabaka wa Buganda. Bakabaka bama wanga amalabu, na wama malawo. Abebu nyankulu wama malawo. Eh? Kabaka wama nyankulu wa muta. Abanyankole tebalina kabaka gwe ensonga yokuziza kabaka okubeera enkole Bunyoro gwe ensonga kabaka we Bunyoro kubeera ng'asumbuyibwa Museveni kiki ky'otwagaza kasajja gwe ekyo olina okutusasula ng'afe bannayuganda bajjajjaffe abaakwola ky'olina okutusasula kasajja gwe mutuwe kabaka waffe twagala kabaka waffe atwalibwe ajjanjabibwe Uvanga timinache mutia lachite mumukiriza genda bulaya kujanja bibwa. Banange kanjogere. Banange kanjogere banange nzitibwa kanzitibwe kubanga mubunye nsi. Nebambeka ngamutambuza obutwa. Nebo nsiriko ofa ati abo yogere ofa. Nange mujemu nzite manyenti nsiride kumazima. Tukukoye kasajja gwe. Tukukoye kasajja gori musota. Oli chisirani. Olichukuli mamunsi ya forijote, olichizimba chisajja gori mpana maye njini. Oli mpana makasajja gwa kamseveni. Tatuja kuogela birunji vyele banange. Tatuja kuogela birunji vyele. Yika natukwati wansonyi kututa. Ataba kuru ataba to. Abana basu wale mesizoge na kumasomero. Abana baso wale mesezo genda kumasomero. Ensenda la abana baso, baso mabali masomero, basoma. Lwacha baso teba genda kumasomero ne basoma. Chichenyo chuhutu wakaza kasajja gwe. Tumanyeye wa Mwerwanda. Olimuna Uganda. Eh? Wano osaba abana baso bibo ugirako. Ubigirize wabwe. Ubigirize obulirida wa. Olimuna Uganda. Bo mnyar wandi ya jira kulugu wango ononyo bubunze obujobungo ononyo kuyamba nakatu ya chotu sasunde nga feba na Uganda kututila haba fe chotu sasunde kututila haba fe atol malo kutaba antu no gena mfamileza abwe no bazibe mimwa bale moko gira otisiza tisiza ba na Uganda kuseri semba yo Nyo wazime ima bale mekuo geda. Omazo kuto muntu wabwe. E bale munaku. Eh? Nyo ugenda nyo wasula kabasi. Nyo watika kabasi nikali bale meku. Kasajja kwa kamusebe ni tukukoye. Tukukoye kasajja gwe. Atatoli katonda. Esawe na we genda kujia. Nabu necho chitaba niche chituoni ngabuli sambu. Chijia tukurashinga. Juki ya chisajja gogwe nsimbu. Mwinzo kujia nchange nsimbu ya kutuari dedala. Mbato zenguru. Ensimba hizo kuwa na kubalu kwa niyo jeweje weregila wagune kusula wansi Tori katona na wichisajja kwa kimuhozi Buja kuchechange ensimba ya kukurye Nge kusuda wachamu nota damu kusamuka Nuli kwa na Uganda kwa ntuba katona biya tonda mbwe gala bakulashinga Gwani who are you? You piglet You are you muhozi Muli mbizi bubizi Kale nange mnumbe jendi mjemu nzite Mujemu zisesia na chentia. Kuwa ngira maiti njia kufa. Kujako mwabe abeita wa katonda. Abali kubini mjia katonda wa tugumbula. Eh? Mwefude wa katonda. Chimala chimala. Kasaja kwa kamaiga. Totu siri waza. Tuagala kabaka wafe. Tuagala kabaka wafe nga mlamu. Muleke kabaka wafage na janja bibwe. Memuna tamuina chiviche mwamu kola. Laisha mwuleka na agira na janja bibwa. Chimala chimala otusiri waza mbuka baka ya wade bilogologo bilogologo vya nabachevyo bilogologo vya nabachi mbamwe